Webale kutwekuumirako kadde kalipota embeera y'obudde ng'omwanyiza okuteesa Milly Ngabo okugikutuusaako. Enkuba ekyatonyera ddala mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu n'okusinga ebyo ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale, yadde nga tuyina olufu lungi mu ggwanga lyattu. Bwe tulaba mugenzi akubiddwa ku Ssemazinga Africa, tulaba nga tulina empewo empeweevu ekuntanga eva mu gabira ga Congo okujja mu ggwanga lyattu, ssaako eyo ekuntanga eva mu Sseguyanja Buyindi ekuŋŋaanira mu ggwanga lyattu, n'eyo eva mu Sseguyanja eyaffe wano Nalubaale ye nkuba gye tweyongedde okulaba ennaku zino. So nga ate olufu luva ku eyo empewo enkalu efuuwa ng'eva mu Sahara okudda mu ggwanga lyattu. Enkya ku makya tusobola okuzuukuka n'enkuba ey'oluwandagirize mu masekkati g'eggwanga lyattu mu kibuga ekikulu Kampala, ssaako n'ebitundu ebyabwe ebiriraanyewo n'eyo mu Masaka. So nga ate Mubende ne Nakasongola basuubirwa okuzuukuka n'akasana akwaka nga wekakubaakubamu. So nga ate bwe tugendako batugamba nti tugenda zuukuka n'enkuba ey'oluwandagirize mu Jinja nga mwetabiseemu n'okubwatuka kw'eggulu n'eyo mu Tororo n'ebitundu ebiriraanyewo. So nga ate eyo mu Soroti n'ebitundu ebiriraanyewo bagenda kuzuukuka n'enjuba n'akasana okwaka nga wekakubakubamu. Bwe tugendako eyo ebugwanjuba bo bagenda kuzuukuka n'akasana okwaka nga wekakubakubamu. So nga ate bukiikakkono bagenda kuzuukuka nabo n'akasana okwaka nga wekakubakubamu. Malya g'ebyemisana embeera tugisuubira obutakyuka nnyo. Masekati g'eggwanga lye bagenda kweyongera mu maaso n'enkuba ey'oluwandagalize eyo mu Kampala n'ebitundu ebiriraanyewo n'eyo mu Masaka, n'ebbugumu ligenda tuuka ku degrees 28. So nga ate Mubende, Nakasongola n'ebitundu ebiriraanyewo akasana kagenda genda mu maaso nga kaaka, n'ebbugumu okutuuka ku degrees 31 eyo mu Nakasongola. So ate Mubende genda tuuka ku degrees 29. Eyo nno mu buvanjuba tugamba nti bagenda kweyongera mu maaso n'akasana okwaka nga wekakubakuba, n'ebbugumu ligenda kutuuka ku degrees 29 eyo mu Tororo ne Jinja n'ebitundu ebiriraanyewo. So nga ate mu Soroti genda tuuka ku degrees 31. Mu kikakkono oba mu bugwanjuba bw'eggwanga lyattu, sorry, bagenda kubeera n'akasana okwaka nga kakubakubamu amalya g'ebyemisana, nga n'ebbugumu ligenda tuuka degrees 28 eyo mu Mbarara, 29 mu Kasese, ng'ate mu Masindi genda genderako ddala waggulu ku degrees 32. So nga ate mu kikakkono bw'eggwanga lyattu bagenda kuba n'akasana okwememula naddala mu buli g'ekyemisana, n'ebbugumu ligenda tuuka ku degrees 32 eyo mu Karamoja, 33 Kitugumu ng'odda Eggulu, 31 Lira. So nga ate eyo mu Arua ligenda tuuka degrees 32 zokka. Bwe nasuubira okuvaako mu ggwanga lyattu okugenda mu bibuga ebituliraanye, tugamba nti Dubai ne mu Hong Kong bo bagenda kuba n'akasana okwememula nga n'ebbugumu ligenda tuuka ku degrees 27 eyo mu Hong Kong, 24. So nga ate Nairobi, Paris ne New York bo bagenda kubeera n'enkuba ey'oluwandagirize nga n'ebbugumu ligenda kuba degrees 25 wano ku mulirwadde Nairobi. So nga ate mu Paris ne mu New York ligenda kubeera ddala wansi ku degrees 7 e Paris, ate mu New York ku degrees 4 zokka. Weebale kutwekuumirako, nsigadde nzi kuteesa Milly Ngabo. Tovaako, tulabagane.